Ekibuga Kampala ky'ekibuga ekikulu mu ggwanga ng'era kino kibeeramu abantu bangi abamu babeera bazekolera mirimu gyabwe abalala babeera bazzeemu buzzi ate abandi babeera bazze kusuubula maali bajongere mu bitundu by'eggwanga ebirala. Abasuubuzi abakolera mu kibuga kino bwe babadde basisinkanye omumyuka wa Sipiika Thomas Tayebwa bategeezezza nga bwe basanga okusoomoozebwa omuli bannannyini bizimbe okulinnyisa ng'ebbeeyi enkya n'eggulo, emisolo emingi, ebbeeyi y'amasannyalaze n'ebintu ebirala njolo ebibulako akatono okubalemesa emirimu. Tumubuulidde ekitongole kya Uganda Revenue Authority ku musolo gwa engoye n'ebigenderako. Waliwo akakodyo akapya ke baabadde batuteze nti kye twakkaanyaako ekya talifa 27 ze twabalekera batekeko kiro kati ziwera ne mwasa tukubanga akakodyo kali nti bw'oteekayo olugoye baluteeka ne lugenda mu talifu egenda mu kiro ogenda okkakkana ng'omusimbi gw'ogenda okusasula muyitiribwa obungi. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abasuubuzi mu ggwanga ki Kampala City Traders Assocition ekimanyiddwa ennyo nga KACITA nga ye Thaddeus Musoke Nagenda ategeezezza omumyuka wa Sipiika ensonga ezibaluma naddala omusolo ogutuuse okubalemesa emirimu. Kibadde kya musolo omupya ogwawerezeddwa wa pulezidenti. Paalamenti yaweerezaayo bbiru ku ffe ab'obukolero obulina recycling facilities n'okola obuveera nti plastic yonna twali tugitaddeko obutundu bubiri n'obutundutundu musanvu 2.7% nti buli aleeta matiriyo ekola ekintu ekiyitibwa plastic azisasule zikuume obutonde bw'ensi kati bano abalala ne bakiddukamu ne bakirekera sekita emu eya flat bags. Abasuubuzi era basabye gavumenti okuddamu okwekenneenya ebbago ly'ebikolebwa wano erimanyiddwa nga National Local Content Bill eryayisibwa Paalamenti gye buvuddeko. Okusinziira ku basuubuzi bano, singa ebbago lino pulezidenti aliteekako omukono ne lifuuka etteeka lyakuzibuwaza emirimu egimu kubanga obuwaayiro obumu tebugasa bya busuubuzi. Tugenda kumuyingejinga. In fact, twamaze dda okutandika okuyita mu makubo ag'enjawulo tumutegeeze etteeka eryo alime eriteekako omukono. Pulezidenti bw'analiteekako kigenda kuba ate kirina serious impact nene nnyo mu butayoolayo obuveera kuba recycling facility ate zonna ate ze zikola buno obuveera. Kati bw'obanga z'otaddeko omusolo ne ziggalawo n'obucupa n'ebirala byonna tebagenda kuddayo kubirecycolinga ate ebyo bikola ebitundu 9 mu 3 ku buli 10 ku ttoto ya plastic regenerated. Omumyuka wa Sipiika Thomas Tayebwa agumizza abasuubuzi bano ng'ensonga zaabwe bwe zigenda okutunulwamu naddala ez'omusolo. Tayebwa agambye nti abasuubuzi bano agenda kubasindika mu kakiiko akavunaanyizibwa ku by'obusuubuzi, amakolero n'obulambuzi basobole okwanja obulungi ensonga zaabwe. That we support government efforts in fighting Ebola. And we request you to utilize your network of creating awareness within the trading community.